subscribinga mani osirike. Ogamba otya muganda wange? Ali kirya blood Kyekigenda mu maaso, kyesigenda mu maaso. Tuli wano munange njagala lero kasana kako nkalaba oli California. Munna Masaka awosula oba wano wensula sebotali. Wano wosula. Munna Masaka. Chokaba wano wensula wano era wogenda okujja. Nzo kuyingizaako mu nyumba. Eyibadde kuyingizaako mu nyumba ndage ekisenge mwe nasula maama. Sitera nnyo okusula mu nyumba z'abantu naye maama oba wosula maama. Wano. Nja kujja neebake. Wano weewo kyusa ntya kamera ye. Kamera oginyiga awo kaguni ka icon awo. Namasaka oba awo wosula. Njo kujja munange mu Namasaka Charles Namasaka. Wano wekanyiga bwoti. Sebo wano? Yes, sebo. Oba otuusa awaka. Awo totunulawo nnyo awo. Awo ensinga okwagala ekiwa kirabye ekiyungu. Eyo fridge kati ebyo byonna byolaba okwo. Ebibuga byonna binali ngenzeemu. Munna Masaka wakagenda mu bibuga nga bimeka? Simanyi muwendo. Kati ekisenge ky'ojja okusulamu ssebo kiikino wano. Munna Masaka ne owaye sijja gamba mbu weetegese. Munna Masaka ng'oli muyonjo. Nze bw'egyo bwembeera. Kati eno studio. Wano wetubadde soko tunyumize soko tuwe ku history kuba oli musajja muyindi omuntu wakutunulira alabira ddala omusajja omuyindi era oli bwantunuli agamba yes ono muyindi yennyini naye mama wange be bantu abasooka. In fact jjajja wange azaala mama wange be bantu abasooka ebondooza Amini be yagoba naye nga mama wange ye yazaalibwa Uganda. Mama we yali muyindi. Taata we ne mama we baali bayindi. Jjajja wange azaala taata wange. Anti omanyi wano tubeera tulina helicopter zibeera zirawuna kyova owulira. Tulina nga bola poliisi ezibeera ku nguudo okwo nga patrol kati ne bano babeera mu helicopter nga bapatrolinga. Ye sound gy'obadde owulira naye mbadde nkugamba nti jjajja wange azaala mama wange. Amini we yabagoba n'agenda e Canada. In fact yakafa, rest in peace, yakafa like 2 years ago. Rest in peace, yeah. Yakafa 2 years ago ne yali abeera Canada era nagenda e Canada ne mulaba ng'akyali mulamu. Ng'olwo maze okujja mu America. Naye nga yajja mu Uganda n'atulaba. Naye nga mama wange ye yasigalayo n'afumbirwa omwami Munna-Uganda omuddugavu. Omusaayi gwa mama wange gwe gwantwala n'entwala sayidi ya mama wange era ne baganda bange bonna era nabo bafaanana nga abayindi. Ne mama wange yazaalibwa Uganda. Asa Kayima tukutumiddeko era tukwagala nnyo. Asa Kayima agamba ki Saudi Arabia? Asa Kayima ennaku zino yabiteekamu feeling tannatukolera kalango. Asa Kayima si watwagala naye wabiteekamu feeling. Asa Kayima naawe tukolera akalango ka Summer Festival naawe. Luli yatukolera akalango nga tetumukase tetumunyise ne maama. Asa Kayima si bwe tukolera akalango si bwe tukulabyeko Asa Kayima. Bano eno Gabriel agambye atya mbwa nti na musingo. Kati obadde okyatunyumiza mama we muyindi. Mama wange yazaalibwa omwami n'omukyala nga bayindi. Naye nze mama wange yazaalibwa Kampala era n'akulira Kampala. Eno no interview sigiwanga muntu yenna teyamanyi.
Anti byonna bisokera kuri yo life yenze nzeka yafunye interview ya Ezekiel omumanyi ne bali abana be Canada bamanyi na bapondo bampereza ne videos ne mbapost mama wawe yagano okuwa omuntu yenna era buli omu yagambye lwaki bagiwaddere kingenda kugitenca neze nange na mu interviewing ako mama wawe mama we yangambye Richie nkwagala nnyo because you are black Dutch era abana bange nzikiriza bakole naawe interview nze kakirina ekyo kirungi nnyo soka moto nyumize atakayima tulinza akalango please atakayima please olichali waffe atakayima please nkulabi olugambi otulamusiza naffe tukulamusa atakayima tulinza akalango customer festival yakatukolera nno nga tugenda Turkey mugambe talina kyasalwa I'm going to get an interview with the other Kaima. Tomanyinze ebyange nze ntwavulinga. Olunava wali Dubai mpitireko wali Saudi Arabia. Kiwedde. Tondeka no. Oloko ulire ensasa genga ni other Kaima. Oyinogera ne cameraman wo. Webale nyata otugenda genda ffenna. Buterevu. Oyinogera ne cameraman wo ne shooting buli kino. Anamanidda ku naye wuuyo gw'obadde watumidde naye wuuyo gwali. Anamani wange bannange IGP number 1. Ngenda kusanyuka okukulabako muganda wange nkwagala nnyo. Abaana banteekako embeera nga nkupostinga n'engane y'abaana bano balalu nnyo tebamanyi ki kye tuyitamu. Ogamba nga batuwaayiriza mufa abakatalumbi tumuteeka mu kimotoka. Abaana banteekako embeera bannange. Banteekako embeera bakadama be Dubai banetondera ne bagamba bambi Richie twali munange tusonyiwe ne bagamba gwe muntu ate munange munakola ki ate Kayima bayita bamanager ne bagamba gwe bamanager laba Kayima ngamba mbwali ele Kayima oli ludda wankutugeke essaawa ne motoka gyenvuga tenywa mafuta y'amasanyalaze Togambe motoka wagicharginze. Motoka eri charged. Tosagala Kayima. Ongambe mboli ele. Kayima by the way I'm his fan. Mwagala nnyo. Nange mwagala nnyo. Nange mwagala nyate. Yampisa mu 60s zange za last year. Ajja lwakuna. Yajjanga lwakuna ennaku zino ennaku zino yatusamu ku nnaku. Kayima yakolanga live ze lwakuna. Naye nga buli lwakuna akolera. Butere. Bane andamani simanyi ngenda kusalako najjaawo luli nali awo student we nangamba taliiwo ebintu bitandise okumyuka ali UK ali UK wonna nze musalako wonna ngula bugizi tiketi naawe Uncle Shari yabadde amumbuuza n'ambuuza anda aliwo ne mugamba anda akyali UK n'agenda kujja next week nange mbagala nnyo tukwagala nnyo naye tukolera akalango kasama nze okolera abaye bandi bataddeyo embeera mu gwe watutwalako views ne mbagamba temuteekawo mbeera ate kwata I know babadde bataddeyo embeera mu Kayima yatwalako amma Kayima it's your time to shine. I know nze banenze muwagira nnyo era mwagala nnyo Kayima mu followinga naye yendoza takimanyi era ndoza walingidde okay anyway walingidde business yonna oba ya bizigo tujja kuwagira ya tuweereza posting naffe abantu abasinga obungi bagamba nti kati oyo alina abantu bameka naye n'otamanyi ate omuntu gw'otalina ate nga nze mulina okitegeera era naye abaamu kuba saidi yange Kayima this advice you take it or leave it walingidde cosmetics tugenda kuwagira buterevu ffe tuli bakadaama abeene e Bulaaya of course nze njoza bintu era bifenali njoza bintu nange tukwagire teekayo ebizigo cosmetics simanyi lipstick simanyi foundation biki Kayima tukuwagire tujja kuwagira naye bunoteekayo ebizigo nga si byagundi baby fenali nze nja kubeerawo nange nja kubikugulako I'm your fan si mu bubi nze nange ndi faani we nnyo
kati obadde okyatunyumiza mami wo yali omuyindi naye nga yafumbira omwami Munnayuganda muddugavu muzeeyi waffe naye yatugendako ebbanga siddene nnyo emabega naye rest in peace era ntumuziike Masaka gwe abayindi nabo baagala abaddugavu anti kati ndowooza that time kati bakubino eby'ennaku zino ndowooza ennaku zino tebaagala nnyo baddugavu naye ebiseera ebyo I think that was some time back like in 70s. ngenda kusalamuko akalimi eddakiika just emu nze nga nakajja wano mu Amsterdam nasinkana omuwala omuyindi yanjagala nnyo muwala nga muyindi ate nze baŋŋambako edda mbu abayindi tebaagala baddugavu naye nasinkana omuwala nga muyindi nanjagala nnyo ne tubeera naye naye tetwekola nampita n'ewaabwe ngende India naye namusinkana wano so ngena maaso sorry just ambadde yeah ne bafumbiriganwa we have five kids nze mukulu waabwe anzirako ali UK adda kwanzirako ali wano ali Boston battery yange gamba lo battery genda okyaginde ku charge gamba lo battery charging la konfune wano charge funa charge hata kalima tukwagala nnyo wewe bali kuenza to entertain us we really like you so much you're a good entertainer as well. Big up to Peng Raymond Surfa. Big up to Banya Wasingo ko entertaining akanda be. Abasigadde te mu entertaining amwine futwa. Tumidde Peng ne Atakayima be entertaining abasigadde mulina akasajja abantu mubafosinga okubaagala muri abo kale wadde nammwe era nammwe muli bakozi ba live ne muli ba dictator natusaagalira ddala abantu ba dictator. I like Peng because it's freestyle akyusa naddako eno naddako eri naddako ate ayagaliza era abasinga fenna yatuleeta azabali mwali tutegereddewo ofunye kyaja ntaddeko charger kyobula ntudde wano ndi mu ddiiro wano si mu bubi kino kyo nkyogerera buli omu akimanyi si mubi Black Panther tebamumentioninga kubanga alwawo nnyo okutegeerekeka naye nga ne Black Panther ne mutumidde that's my product. Black Panther mwagala nnyo ninganze naye ye tebatera kumumentioninga yaba mentioninga kati ngokimanyi nange ennaku zino bamentioninga nnyo kyokola kati kyakabi nnyo ate kyewakoze wano ng'ozze Canada ate ekyo kyayitiridde kubanga wabuutikidde buli wamu wasaanikidde ate kye nakola nga ndi France ate ekyo nakyo kyali kyakabi nnyo naye ate kyo kino kyo kyasusse kubanga teri atagaba newalabye Richie Canada walabye Richie ng'agenda Amerika okimanyi nayimiridde ku buligi ya Amerika ne wabulaba nange nakikubye kyali wange soko ngatteko awo ekyo wakikubye taata wakikubidde ddala bamanyi buligi eyawula Amerika ne Canada kakati nno waliwo omusajja atambulira ku waya ojagenda ku YouTube omukebere atambulira ku waya gayi yasala walabye amazzi awo gade gafuuwe nnyo yasala okuva eri ne passport ye mukaveera mu nsawo n'asala okuva America nadda Canada naye yayita mu mazzi ago agafuuwa nga tabbu ago g'olaba ago nga waya gy'ayitako gy'atambulirako
ngenda kukanonyako kakiri kanonye guy ya crossinga ku wire nga crossing okuva mu America okugenda e Canada nga ava ku Niagara Falls yali ku Niagara Falls ojja mulaba kati ekintu kyenjagala obuulira abantu mbaire nfunye n'obudde ba kati wenyumya naawe isoke Niagara Falls sasinza okubeera beautiful Victoria Falls ezisinga ndowooza mu nsi yonna kubanga nze nagendayo we nagende South Africa twali mu tour Victoria Falls eziri Zambia ezawula Zambia ne Zimbabwe ezisinga okubeera era tugendayo omwaka guno ezo ze zisinga nze nagendayo gyo walaba ngenze South Africa kuba twali mu tour twali mu bus tour twali ku luguudo twava Cape Town ne tumala eyo ne tugenda ne tutambula paka ate twa down ne tugenda ate Johannesburg basi twatambula butambula Cape Town ne nkugamba tujukira wali Cape Town ne nkugamba lwaki tewalabye bakyali bange bawale nine okusanyusa nali simanyi okitegeera nali simanyi wali Cape Town ne kinnuma ne nkuweereza message ne nkugamba nti bannange bibi eyo nina amaanyi eyo ne bagangisa ba Cape Town nabo bamanyi South Africa nabe nina amaanyi mangi Johannesburg ne Cape Town ebyo ebibuga byange ebibiri nkugaye nali omanyi bagangisa bali abakyasinza okubeera abakabi baganga bonna abakabi obamanyi yabeeyo egondi abakabi abakyaza Snoop natule waabwe bamanyi gwebuuza omuntu yenna yena ali South Africa omubuze Richie yani bajja kugamba nze sente just zambula bubuzi naye amaanyi go ali ne Cape Town South Africa sebo ndi w'amaanyi nnyo naddala Cape Town kibuga kyange ekyo Longo Street wagendayoko kugaye wona natambula twatambula wangi nnyo twatambulira Johannesburg Cape Town yo twagimala ko nengena ne gundi ne ku eno gye basibira Mandela Robben Island akola kye bayita Garden Route akola kye bayita Garden Route no kati Garden Route ove Cape Town n'otambula mpaka Port Elizabeth Port Elizabeth kati oyita mu kibuga kye bayita gundi Naisna n'ogendera ddala eyo Georgetown kibuga bingi nnyo buga butono nnyo bw'obeera South Africa ng'oli side za Cape Town oli mu gundi province gye bayita Western Cape olinza okulooza oli Canada baba bazungu nga walabika bulungi ate bali ku mazzi nalaba we bajja abaddugavu abazungu ne basengawo kati obadde okimanyi nti abasangoma abasinga oba Abannayuganda abasinga bafala nja kubayita bafala tebagendangako Robben Island nga bali eyo South Africa naye nga basiba mu kirabu ne banywa omwenge ne bapopinga champagne ne bagenda mu gavana nga tebamanyi Robben Island naye kituufu nze nina abantu be nasanga mu America emyaka 3 egiyise oba 2 egiyise emabega kwanza kanamalayo emyaka nga 15-14 naye be nasangawo nga tamanyi state kuva mu Massachusetts kugenda katugambe Maine ewa Benazo nga teri yali agenzeeyo naye ng'abeera mu Boston kabuga naye ng'abeera mu Boston ye talinyanko na nnyonyi nti obaagendewo nga ate ID wano mu America yokka gy'olagayo wali ng'olinya teyeetaaga passport okitegeera naye nga teriyo muntu yenna yena ali atambuddeko nti bana ebangende nze naakagenda almost I think state ze naakagendamu ziwera 36 ku 50 states ze tuyina naye naakagenda mu states 36 That's nice kati olaba bwe tunaava ku summer festival nze ngenda Saudi Arabia because Saudi Arabia has got rich history kati bwe nnaava Saudi Arabia then nyingira America kati tugenda natondeka sebu tondeka Saudi Arabia tugende Saudi Arabia kuba Saudi Arabia namaze dda okukola research yange ndaba tugenda sookera wali eri simanyi gundi kibuga kyawe bakiyita batya
tugenda genda Jeddah ne Riyadh kati waliwo n'eri mudungu awali history omungi then tumale tusinzira ate ne Saudi Air nayo nungi lwakuba yo babadde tebalanga nnyo Saudi Air enyonyi y'aba Saudi Arabia yakabi okusinga n'eziri ze Emirates lwakuba yo just tibadde tebagiranga kati ate Saudi Arabia yagguddewo kye bayita tourism ate tebagana bifaananyi tebagana video ekyo kirungi nnyo olikodinga buli omu bo bakkiriza nti munnange omuntu wajja alikodinge alage ensi alage abantu abalala my brother Charles tugende Saudi Arabia ekyo tugende kati tugende eyo obadde okyanyumiza tondeka mbale nkyakunyumiza nti abantu bangi nnyo abatatambula naye ng'ate balina obusobozi okutambula mu states ez'enjawulo era gwe Richie singa wali wano singa zino 52 states wazimalako dda izo nali badde nazimalako dda njagala genda Alaska Alaska walungi nnyo nalabyeko waliwo ne cruise wano yadde genda Alaska gye bampadde bale nange okukebera ku nkoko yange enkoko yo yayengedde dda Munna Masaka enkoko yayengedde dda wano wabadde okyanyumiza kati Munna Masaka kati wasomera Uganda nasomera Uganda somero ki nze nasomera mu masomero ndowooza galinga 4 oba 5 eziringa 5 kubanga nasomera Kyanukuzi primary school eri eyo Masaka nengenda Kijja Bwemi nengenda Masaka Seeke ne bangoba nengenda Kasasa gye nava ate kankola ki nengenda ku Nakawa kati bwe nava Nakawa bwe nava Nakawa nentandika okukola MTN ng'etandika era ffe twali oba walabako ku bipikapu bya MTN ebyo byalingako logo before ebyo babijja South Africa twavuganga ezo nali mu operations nga tugulawo amaduuka ga MTN bwe namala bati badde ngenze kukyusa nkonera kati bwe namala mukama wange nali nkolera nenfuna opportunity ey'okugenda okusoma nga nja kwongera business administration kati nenkola ki nemusaba nemuganza ekintu kyenjagala kiri kimu njagala bank statement n'okuwandika ebbaluwa nti gwogenda okukola ki gwogenda okunsasulira essomero nangamba essomero wali namugamba nti njagala ebbaluwa ekkiriza nti ogenda kunsasulira essomero lyengendamu ompe ne bank statement eyiye yali musajja amaanyi nnyo saagala kwogera mannya ge naye yali musajja amaanyi nnyo bebamu abatandika MTN owasimba Telecom gwe nakolera namukola emyaka mingi nnyo paka we nakola kyo nafuna eyo gundi ey'okugenda okusoma nensaba ku Bank Hill College e Boston togamba mu America gweweetwala tolina yakuyamba sirina yantwala nti oba ono yantwala oba ono yankola kyaa nze nakola bintu byange era bwe yampa bank statement nampa n'ebbaluwa eraga nti agenda ye sponsor wange agenda okunsasulira nembiweereza ku ssomero ne bampeereza invitation y'essomero nengenda ku embassy Munna Masaka tereeza mu bulungi kuba emboozi yo ejja kuyamba omuntu yenna ali wabiweereza ku ssomero mu America eri ku ssomero kuba lyali online nasaba essomero application zange byonna nabikola online kubanga walingayo gundi ey'okusoma nensaba online onangambe driver he used to drive what
tujja kuba tunuulira abo n'abanakubuza ebibuzo bajja kuba tunuulira kati interview ono Trevor nga mmanyi eyo ssebo yo RAV4 gyoyogerako nze nasooka okubeera nayo mu Uganda y'olujja olumu aka RAV4 obutono bwali obw'olujja olumu kaali ka green ate nno nga nkyali Uganda nayina kirabu baali bagiyita Wallet Pub Kabuusu Wallet Pub yaliyo yali yange n'omusajja amuyita Amoni Mukiga gayi mulala Mukiga weeyo wammwe eyo aveeyo saidi z'Ekabaale eyo waffe naawe nze sibeereyo nawe nakulira kaamooca naawe wakulya kaamooca kozi anti luli watugamba papa gye bazaalira muzeeyi wange ya kale musajja weeyo Kabaale eyo bwe twali tugize eyo kirabu kati nze bwe nva Uganda neemulemerera n'agiguza abo Abasudaani be nalaba abaali bagirimu oba bayita bange nga n'emmotoka yange oyo ono Trevor emmotoka gy'adaayogerako yaliko Wallet 1 erinnya Wallet 1 Munna Masaka ky'ogamba njogera na muntu w'amaanyi olina emmotoka ng'erina namba plate yalinnya nsobola okuweereza n'ebifaananyi Richie saagala ogambe nti oba kankuweereze n'ekifaananyi sebo nkwesiga gwe manyi toyogera bwogezi why I'm just happy that now I can mingle with the big boys sebo nsobola okuweereza kati ey'amapaabu eyo bagikyusa ne bagiyita Munalisa abo ng'oyo Omusudaani amaze ogigula yaliyo gwagitandika n'omukiga fe twagitandika n'oyo DJ Emma bambi oyo yafa rest in peace oyo DJ Emma yakolanga ku CBS yajjanga ye DJ eyatandika tutandika okukuba oldies night ku Monday abantu nga bagamba naye ku Monday abantu banajja batya mu bbaala ku Monday naye kankubulire is the night eyalinga ejjuza nga bw'olaba Saturday nkugambye tambuza video kubanga si yajjajjawo tuli mu kirowoozo n'abagambye ow'omutima omunafu tuli mu kunyumya mbuuzi agamba nti tutuula Wallet Pub yaliyo era walina emmotoka RAV4 gwasooka mu Kampala ako RAV4 kaali kamu mu Uganda kuba nakagula London sistange yagimpereza ya luggi lumu RAV4 buno bu new model naye nga ko kaali ka luggi lumu nga kagulini era oyo Trevor amanyidde ddala nnyo amanyi oyo kati yeye nkakasizza mmanyi olaba ajjukira RAV4 nga mu kibuga otukotya mu America kakati bwenfuna eyo gundi eyo ey'oku online nensaba essomero eryo bayita Bank Hill College liri Massachusetts Boston ebyo nawe bikola oli Uganda nga ndi Uganda nga nkyali Uganda ate nga nkyakola sigamba nali bubi nti oba nali sikyalina mulimu oba kiki nalina omulimu nga nkola era abaana abasinga obungi abandaba e Boston nga nzize Boston bayiwuunya ne bagamba kati ono oba anoonya ekiwano kubanga saali kwegamba saali bubi nnyo wasookera Boston Boston nabeerayo emyaka 9 kati soko ombuli kati waweereza ebbaluwa ku ssomero olina ogenda ku Embassy tunyumize nina ogenda ku Embassy nenkola appointment y'Embassy Embassy yali ekyali wali ku gundi ng'ekyali wali ku Parliament Avenue nga tebanagitwala kati awe nakolera gundi nga tebanagitwala Nsambya ng'ekyali awo nemala nenkola gundi yange awo omukazi yambuza ebibuuzo nga 3-4 olwo nga namaze dda n'okufuna ew'okusula hostel nga namaze dda okufuna ew'okusula kakati kati wagenda ku Embassy bagamba ki no omukazi yambuza ebibuuzo bitono nnyo yambuza koosi gye nali ngenda okukola ng'alaba ebimu bye nawandiika
nambuuza hostel gye nali ngenda okubeeramu kole nali amala dodge booking nga mulaze ne bookings byebintu bibiri byeyambuuza teyambuuza kintu kyakuba statement yange yaliwo ne sponsor yaliko already ebbaluwa nga weeri ate nga musajja w'amaanyi bamumanyi ne baŋŋamba ojja kudda enkya fena tumumanyize kamwogere sigwamwogedde naye buli omu amumanyi owa Simba Telecom naŋŋamba ojja kudda enkya ne baŋŋamba ojja oli nnyonyi eyali ennyonyi eyasooka olwo nali nagendagenda dde China Hong Kong Malaysia eyo nali nagendagenda dda nali ntambula nnyo naye ebiseera ebisinga nali nga ntambula naye ebiseera ebisinga bwe yali ng'atambula kubanga ne olaba ne kati olinnye ennyonyi ekutwala mu Amerika walinnye ennyonyi ki eyakutwala mu Amerika nasooka ne nninnya ennyonyi we nasooka nalinnye ennyonyi okuva e Uganda Emirates ne nteeka e Dubai ne mbeerawo e Dubai I think 6 hours ne ntwala e London kuba nalina e London nalina ne visa y'e London already ne nvaamu e London ewa sisita wange wasaba visa bbiri nasaba visa bbiri bwe namala okufuna eya America ne ngenda ne nsaba eyaki eya visit visa ey'okugenda ewa sisita wange London bwe baalaba mundooza visa ya America ne bampaaki ne kuba ne tiketi nali nga nkoze gundi abo aba airline nga bankoledde booking ng'egenda paka mu America kati ne mbibawo era nabo baali bakyali awo in fact nabo nga bakyali awo ku Parliament Avenue naye nagula omwana n'ansimbira layini kubanga omwana yansimbira layini okuva saa 11 ez'okumakya omanyi layini zaawo zaalinga olina okukeerawo wali olina okukeerawo kati nenfuna omwana n'akeera 11 n'asimba layini kati nze ne mmutukako ssaawa emu naye already ng'abantu nga 10 nga weebali ne bampa visa ne bambuuza gye ndaga nga byonna mbirina invitation sisange yali abeerayo gwe mulundi gwange ogwasooka okugenda e UK nali sigenda nko UK ne ngenda e UK naye nali nadde nkunyumiza ne nkugaa nti nze nabasaba busabi katabo ka transportation eya train engeri gy'etambulamu nengula ne ka Oyster card nkayina nenjiga nti Piccadilly line eva wano nentwala wano nenga Victoria line ogiringira wano nekutwala wano nemmanya overland simanyi bagita overland simanyi kyekujja wano nze nerambuza London nenkomawo nebanyumiza buli we natuuka ne batya nalina kakamera kange akatono nalina kakamera kange akatono obukamera obwo bumanyi nakagula China ka digital camera nenkuba ebifaananyi byonna nga mpa omuntu nange ekifaananyi kyeneekuza mulimu ka eko kansooke nkuzze mulimu ka eko katono kamuzze munansonyiwa mulimu ka eko katono bwenki Munnamasaka ddamu oweereze request n'abagambe tuli mu mboozi real life stories real life stories Munnamasaka komawo osobole okuba nga otunyumiza underground nange nagirinnyako eyo simanyi Victoria lane eyo gyageddeko mulundi gumu n'ebbugumu lyaliwo eyo eyali wansi eyo DJ Khalid yantwala eyo nangamba katonda kugirinnya simanyi kusula wali ku Victoria amanange omuntu alina okufa ng'agenzeeko London ino naye wakabi komawo Charles Munnamasaka osobola okuba nga otunyumiza London olina okugendayo okunoolabayo tolina kyosobola kunyumiza abantu ng'ogenze Uganda nga totuukangako London tojja kugamu kasigiri kiri otugamba otandika okubanyumiza ebisisise amanyi waliwo ebisisise ebitategerekera notandika okunyinyamu nange yanje notandika okunyinyaa Schengen simanyi Scandinavia Abanyarwanda bali tebakkiriza nga tutuukangako England Omungereza yatufuga era babuuza
No, maybe was the no was Simani Muinaga Sigum Vera Magada or Gata take. How much are this on Masaka become now? Okay. Let's take it. Over chat to you, Misa. Woman, Nani Mianga, woman underground. Erio Wogamanti, Erio underground, Jogenda Moya, air flowers, Tanu, Nagambe, Yeridawa. Bagambo Kutambula, Kuda, air flowers, Tanu, Nagira Japani. Ati era gwa do tugamba nti eriyo n'omuntu gw'obuuza n'akugamba ate eyo yaawa. Flowers ttaano okukkirira wansi eyo nagira ba Japan. Flowers nnya eyo nagira ba Germany. One is Germany, just neighboring country. Germany. Yeah, I think London balina gundi bbiri okabusi wansi. Kati abeeranda ngenda ku Victoria natambula satu ziraka ziri satu. Victoria bwogenda ku Victoria kuba Victoria omanyi we wali center ya zonna ezigenda Manchester ezigenda Luddawa ezigenda ezigenda ewala ezo eyo Victoria gundi yaabwe wezisinkana yeeteko kuba inanga ssatu. Kati nangenera kyembadde njagala okugamba magenda mu maaso nkijjukire nja kijjukira mu maaso. Kakati andi mbadde nkyakugamba nenkola kino ngenda e London. Naye nga waliwo abaana abaali bakwano bange baalaba nafuna visa myezi ng'ena. Kati manya nti semester ali tennaba kutuuka kutandika. Okitegeera? Kati nga waliwo bakwano be bagamba naye bwe nofuna visa n'osigala ng'okyali wano. Ne bagamba nti kati bwe naayingira ku port of entry banambuuza olaga wa nga n'essomero terinatandika. Owulira? Kati nga baga nti nze nemba nga nafunye visa eyo mba sisobola kusiba mu ngenda bugenda. N'obeera ne visa myezi 6 totambula. Ne mbagamba nti ekigenda okuntwala mwera kuba temutambula. Naye abantu abasinga bw'oyingira ku port of entry bakubuuza ogenda kukola ki? Eri abatakubuuza naye obakubuuza the visa does not permit port of entry. Ibiza? But the visa does not permit port of entry. Does not permit like entry. Visa bagikuwa ne bakugana. Yes. Wali watogedde bulungi bakulemeza visa era ne ku visa abantu abatamanyi visa. Visa bagikuwa va ku bugana agasisisi ag'ekisimu. Ensi ez'akabi bakugambirawo ne bakugamba nti visa batugikuwa denesi titukugarantinga nti ojja kuyingira. Yes, kubanga anti kakati manya kati bino bikyuse kati ng'obadde olina akatabo katugayobanga kati ng'akatabo ng'ake Netherland aka UK aka America nti mugenda wali oteeka mu buteeso bagange zinga kulambula munsi yonna akange ka namba 3 okimanyi akange kasinga akamu aka America amaani ekyo obadde kimanyi oba tokimanyi akatabo kange kasinga akamu America amaani aka Netherland osobola okigugulinga si bintu no siwakanya ate ake Japan ke kasooka nze kankubulye sirina kasajja konna newe banga yesinga zonna passport tutambula okitegeera naye eriyo lyagamba etya America akatabo kange nze kenina nze Black Dutch kali namba 3 ake Japan ke kasooka nekuddako ake Korea nekuddako ak'Abadaaki. Nze sikiwakanya kuba mbadde sikimanyi. Mbadde nze ekyo sikimanyi. Bwe bityo munange ensi bwetyo. Ensi bwetyo era. Ensi bwetyo munange Munnamasaka. Munnamasaka osooka otunyumize kati olinnya ennyonyi oyituuka mu America watuukira wa? Ntuuka mu America. Natuukira Boston.
Waltham. Kati olwo nga sinagenda na Waltham ng'olowooza musigimanyi nagimanya. Kati waliyo mukwano gwange gwe nali mmanye e Boston yali musambi wa mupiira oyinza okuba omumanyi Hussein Sali yali mu KCC. Kakati oyo gwe nali manyi nga nona ku kisaawe namusangawo saalinda nnyo. Yes, mpulira. Kati olwo nave Kampala ne ka Blackberry kange. Ebiseera ebyo nalina ka Blackberry nga zino smartphone Blackberry njijukira. Nga smartphone tezinnaba kati ngenda okuteekako essimu nga yali efunye netiwaaka. Essimu ye Uganda nga tefunako netiwaaka naye ekyanyamba nti namusangawo wabweru, namusangawo nga nninze. Ndi ku live onani. Okay, so what was the storage? Ogenda kujja ku Facebook then nga Munna Masaka avudde ku twalibuze. Nkyali na interview ne Munna Masaka. Kale bye. Onosonyiwa bambi abadde akubi ate ansanze mu gudumodo nga nina okukwata essimu. Munna Masaka. Bw'otuuka e Boston? Nga ntuuka Boston oyo mukwano gwange yannona. Watuukira wani? Natuukirawo eyo gali mukwano gwange oyo gwegambe Hussein Sali. Kati we natuukiraawo ne mbeerawo kaawo ennaku nga ziizo n'essomero ne ngenda ate ku ssomero e Boston eyo Bank Hill College. Nasomayo ndowooza mwaka tegwawera nakuwera. N'osoma ebyaddala gw'ogenda? Nagenda n'ensomayo naye nakolawo essemisita ng'emu yokka. Naye ndabanga bino byakumpanvuya buwanvuya. Kyogamba Munna Masaka. Munna Masaka kyogamba wave Kampala nga wakola ssente ate n'ogenda n'osoma. Kubanga nti nali already essomero nali maze oddisabako ate nga business administration nali njagalayo. Kati ne ŋŋamba kati nasomayo just one semester saayongerako kwongera kuteekayo ssente zange zaweerere ne mbivako ne ntandika kweyiiya. Ate olwo nali manyidde ekitundu. Nengera nenfuna awo akazigo awo bayitayo esaidi zeeyo nga kulina nera nga Waltham naye nga si Waltham Nidamu eyo. Nengenda e Nidamu nenfuna akazigo nentandika okukola. Akazigo ke wafuna bedroom mu apartment y'omuntu. Komawo. Gwe simanyi enkoko esiridde. Enkoko yandibanga esiridde, enkoko erabika esiridde, enkoko si esiridde, ejjeko Munna Masaka komawo. Enkoko esiridde. Katulabe. Hello. Wabula Richie. Wanje. Ogamba otya mukwano nze Tracy. Tracy bannange ogamba otya Tracy. Bannange komayo Brussels tukusse embuzi. How are you dear? Ate Brussels temwampise. Tracy gw'omufumbi. Tracy omufumbi olwo yafumbira akatogo nga neneandamana. Okitegeera. Nze nyini nanyini ssente. Tracy bannange ogamba otya ddiya. Tendya mukwano oli otya. Tracy bambi bale kutulabirira.
nange neyanziza we bali kunkyalira ennaku zonna ze wabeere Brussels mukwano. Bangambye Abannayuganda gye bali eyo. Olwaleero no wabaeddeyo kiwuga beera eyo. Bangambye Abannayuganda bagenze okuzannya mupiira. Bagenze wabeereddeyo ne kibarbecue. Naye nze mbadde nina okucapa akadde awaka nga bw'obimanyi ebyange obimanyi. Otherwise oli otyanga olabika bulungi kulikayo ne mama nakulabye ne acidi nga munyumiddwa bambi. That is good. Acidi bambi abadde mulwadde naye kati yateredde. Mwanya kingi nammwe. Nabalaba naliko. Kati senga acidi ye tanywa mwenge yanywa lwakuba nze bambi. Nanywa gundi nanywa buno bwange bwenywa bwe electric cigarette. Bambi nabulaba ate yakugirira ne kali akapya akakajja waleeseeyo. Bonna yagumpa bambi kati nekimuyisa byamuyisiza bubinyo bambi yalwadde n'ebyo ddala. Kaswiti bambi sorry. Yakikoze atya nakikoze mutya. Kati bambi yejjukira alina keya nyingi. Yagamba wayi kankolere. I know nabalaba naliko. I know. Oli otya. Kati omulesa akoze atya yagenze mu ddwaliro ne bamuyambako mu treating. Yasooka n'alowooza nti olabika hangover naye kyemanyira mwenge bambi bwamuyisiza bubi nnyo kyenkugamba. Era wano kalera batwogera ebintu byaffe ebiri personal ate kumpewo. Ate biri personal because she felt bad, you know. She's not feeling well, but she's gonna be okay. Nayogedde naye. She's gonna be ne badi black alira nkubidde. Nangamba bambi yako na senga acidi. Kulikayo. Kati ajja kutereera. Of course agenda kutereera hangover. I know. Yetagira abantu bambi namukyakaza ennaku gundi kati bagita fatigue. I know. Eyo fatigue temwebakanga. Nabalaba nga musula mutambula muli mu ngatto bambi ate nga teyabimanyiira. Atayagala mbeere board. I know omuntu aguspitirize bambi. Navuga emmotoka ate novazeeno ate alina okulabira Richie ate tayagala Richie munaabe kugira nga obimanyi naawe bambi. I can imagine. Kulikayo abafa baffe bali bootegedde mu ngeri eyo. Miliyoni yaŋŋamba. Teka olugambo wabula olina olugambo. Nti omuyisaamu eggaali naye. Namuyisaamu nze ndi mazima waavu naawe. Yagala blood pressure andeekaanidde. Yaŋŋamba Kamiri n'aŋŋamba wali Belgium. Omukazi n'asaamu eggaali ne mugamba Kamiri nze nkola entya nze nakola bukozi live omukazi Tracy sijja batundira tiketi era ekyo nkiddamu kuko wano ne wano ku live. Sinza azitunda Kingwiza agenda obabuulira wano tuli mwalaali eno si gwe otugamba tuli kuli life. Era tuli kuli life anti buli omu agimanyi. Fere tumanyi kulimba oba tolina oba tolina. Oba okoze ensobi bagirigambirawo wano nga lumu. Ate goloza lwaki okyafollowinga singa era watulaba nga tetuli bali life wali badde tokyatulaba. Okitegeera. Ffe byaffe biba kwalaali anyiiga n'anyiiga abantu batubulookinga ne bama ne beekomyawo. You block us, you unblock, ne we unblock ne bateryaku. Be bamanyi naawe beesootinge. Ne weefuula akalaba. Waliwo oluusi lwe mba njagala okuyita mu ssimu nkuba abantu naye ne ŋŋaaleka ndeke. Mpulira nina kibuuli ekyo. Ngamba sijja kuleekaana na buli muntu. Okyalina restaurant? Of course ate naagiteekawo. Yajjajjaawo. Watufumbira akatogo. Okimanyi akatogo ako wakampakingira n'enzija nako n'enkalya. Ne vegetables. Abantu bannoonya Richie nafuna ba client. Kati sooka ompeeyo €5. Weereza gundi yaziteekako ate ekyo nakyo kizibu. Njagala nno gundi njagala woodi extra XX. Kati ngenda kuweereza gundi nga ya €2 ogwataano gwange n'eneza woodi. Kuba nakukubira akalango twatulaawo nekola live abantu ne bajja ne bakuwagira. Abantu bambi bajja bambi abantu b'e Holland big up
sina bawala ndi bokka waliwo mu America waliwo bennafuna ab'e Germany by the way bambuuza ne baŋŋamba Richard waliridde emmere ejjukira abantu abasinga bajja SN Brussels bajja bambi bajja weebale nnyo ezo tuzikwana mutima mpeereza njagala kuti ennene ya bbulaaka oyagala ya bbulaaka njagala bbulaaka bannange webale kulumya abantu bannange abateesi be bamanyi naawe ezo ebyo tonyumiza ogenda gyambalirawa ngenda Sweden next month nja kusomeramu nja genda kugundi nja kukubira ebiri private nkusomeremu nsomeramu bebi bw'ova wano ejjo gundi nja kubuuliramu tofaayo ogenda genda oyambadde real life food ngenda ne Woody tugenda ku boat cruise tugenda kulaba ani ono omusajja ono gundi ono wapengupengu oyo omusajja tugenda gundi eye gundi eyo Finland kakensa boat cruise yaguddewo naawe yesterday obadde ki ogamba lino eryato erisala nerijja eri neriva Sweden ligende Finland tugendako ne mutabani wange tomanyi omwana wange abeera Sweden uno Jenny Blue okimanyi yagulira mutabani we n'amugulira real life t-shirt abateesi banyiga ama we balina okusupportinga real life bannange tubeewo real life gwekona wali mugundi gosindike tufaayo osirike gwe subscribinga gula t-shirt gula hoodie omanye osirike tekulu guys suratike ne baŋŋamba mbru Mickey Wine kasoke lindako katono Mickey ali bichina abane okubidde ndi ku stage kati ate ngenda ku ndala era nkitegeereddewo nti abantu baŋŋambye nyina okukuleeta ku Summer Festival abantu bantaddeko embeera ne baŋŋamba sebo olina okuleeta Mickey Wine kati basabula ate nze mbalinamu obuzibu ate ensabula tulina nsabula mpya era Mickey Wine gwe omuyimbi agenda okwedirayininga gwe bansabye baŋŋambye leeta Mickey Wine yekka gwe twagala sebo wetegeke gamba manager tabukinga date nga 25 ogujja ogujja shoze kasanga ti simanyi wano simanyi lwera simanyi biki byonna bisazanye byonna bisazeemu sebo Mickey Wine yegwe muyimbi abantu bansabye abantu bataddeko embeera nze mbadde sikyagala leeta abayimbi naye abantu ne banteekako embeera kati ekiriwo kye mbadde njagala okubuulira tuli ku live sebo tuli ku live sebo kubaira bwe bansabidde so byoyogera byegendereze nedda anti kyembadde ngamba nti bano mbeera ono ayinza kuba tetunaba kubuukinga tiketi jjukira yetabeera ku shuwa okitegeera oyo ate tiketi nawe ngenda kugibuukinga enkya oba leero saawa zino leero give me like 3 hours kati kiranze manager mugamba akonfaminge oli kyali wange osobola gaana kukolera ya kituufu enedda tiketi yo ngenda kugigula ate sebo ogenda tambulira ku luno mu business class sikyagala otambulira eri mu kayoola ebintu byakyukamu ensabula mpya sebo real life Summer Festival e Dubai abantu be bakunsabye Charles Munnamasaka yakunsabye era naŋŋamba mbwayagala kwogerako naawe simanyi oba okyalinawo obudde nga tonagenda ku stage mukuwemuko ninamu eddakiika kati nsobola okugamba bano bampemu eddakiika nga 5 endala then nkukubire kati eddakiika nga 5 kale kati gwe maliriza okuyimba bwona omaliriza then nze nkyaliwo nkyalikirye kale yes kati oyimbidde waleero ndi eno bweyogerere bayitayo mu kito ogenda kuba kuba luli oluyimba luli olimba olwo olupya lwaga
Olole Vickson olole mwayimanire Vickson then nozaako ne no mwaka ebikutte byakuta bikuta nti tulina byonna birina okuta birina okuta kati ate n'abaagalana twabaleetedde empeta abaagalana twabaleetedde empeta ng'aje naleetera Remi n'ebindeeba wateekawo embeera ssebo bindeeba ssebo ali mu happiness ali mu happiness mulaba naye kati olaba Miki kyetugenda okukola kati Miki maliriza okuyima tiketi yo ngenda gigula egenda kubeera confirmed tomorrow kale by tomorrow kati gwe maliriza okuyimba then umupereze ka message kale one love oyo bamuyita the one and the Miki way kati wetaliko okuteekawo embeera this is not political. That's my family. Shege. Kama chali simula Masaka komate kugaseko toze chali simula Masaka. Oleo. Bino tusibi tuwezeswa kubantu. Na usitegera. Wenda unagegede Baby. So kama olete kugundi awo ku chupe ya gundi ya siroko. No, nti byakwebera mukyalisi Munna Masaka makomawo soko oveeko maludde kyalisi Munna Masaka soko oveeko maludde eta mechuka yetu jinyali kasati bakulaba ate banakulaba era bajasaya buze munanganyi oyo nankuweko nyo kankuweko manawe mwe batogerere munange yabadde nani temujja kumulaba mwana yavudde Uganda yazze kunkyalira temujja kumulaba baby kwati ate bagambye ecupa nzagyeweereza yavudde Uganda buli omwamu manyi wamakwata njago walago obugalo balinza okulozanira muzimu endo okuloza lyoyana muzimu oshegeti ate kipazagyeweereza yavudde Uganda wamaanyi buli mwamu manyi naye zino kunkyalira yagamnunakamuze nkyalire Baby Ferrari kibalume kibalume nti nzaaliko Baby Ferrari nzaali let me use my time mama nga Baby Ferrari nkyayuka tufanyiza okukaddiwa wano nifuuka ensonga Charles Munna Masaka makomawo soka ove ku Facebook omalodde yes kitegete yes yavudde buli omwamu manyi wakabi wamaanyi ate wano yazze tukyalira Baby Ferrari yetayagala kumanya mwogera nakyoli mugambe Baby tugendeko awo tunangamu relax alo nama nkutumiddeko nayogeddeko ne Zali nejogera ne Shakibu nangamba ne Zali naye agenda kuteeka yagera olire ensasake anti mya mutimu Zali ekitegete andi fa bali ku kyaki Shakibu muto wange Shakibu ya fa bali mu bintu ekitegeera abagagga fa balina kitegeera timu Juliet zawedde ekitegeera timu babosire difa balina kati kitolina kyo kyatugamba okitegete Munna Masaka soka mokomewo kuba Munna Masaka olina okunyonyola abantu Munna Masaka lwaki ofaanana bwotyo ng'ate ddala oyogera Oluganda ate nga bwotyo olinga muyindiyindi amini bwe yali agoba abantu Munna Masaka ssebo mwe temwagenda mwasigalayo Uganda ssebo Munna Masaka si mubi just nange njagala ntegeere lwaki Munna Masaka ofaanana nga muyindi kyokka oyogera Oluganda I want to know to get the answers okitegedde Aruna Sebagala Access Films tukutumiddeko ogamba otya professional photographer wa Zali
Munna Masaka wangi ne oli musajja muyindi omuntu era bw'akutunulira oli musajja muyindi ssebo toli musajja Munna Masaka ddala kijja kitya bagagga kibe mumanye Masaka abaasookayo abagagga bagagga sina bemmanyi nawulira mbu simanyi ndi wano ndi ku bikokokoko bibiri mbisipayisinga kuba obudde bwa Munna Masaka ggulwiru nzire wabweru wali ku kantu kange nga ngira bwe njokya nga bwe twongera emboozi tewali buzibu Munna Masaka tulina obudde kati Munna Masaka wangi abagagga sibamanyi batugamba lwasi ennaku zino yaliko naye ffe twasookayo mu ssente omuntu yasooka obafunira baasi ebatambuza okuva e Masaka okugenda e Kampala bamuyitaani simumanyi ababe Masaka abasinga mutubuulire obungi bayinza okuba bamanyi Kamulu kati nyingidde kirabako omuntu akola babakyu ng'ali buwomu soose kukiraba ku ggwe nze kisookedde wano ndowooza walaayi kirabako omuntu akola babakyu ng'ali buwomu nze bwe ngenda ewa Benazo tukola babekyu kati gw'ogenda kweyokyeza enkoko ogyeriire bwomu yenda kweyokyeza enkoko yange ngyeriire bwomu wano nga ndi wano ku kabalukoni kange yesebo ndowooza olaba ne puulu eri awo so enjira emala okwokya akakoko kange wano agendako mu kidiba awo okitegeera mpulira Munna Masaka